Ndikuigana lifestyle uze Salina Sif. Mwe bale kubanga mugo vededa. Mwasuze mutia, musibye mutia, mje bale koje mtu usake ngaru. Nange ndibulu unja alhamdulillah. Kakati njagade tugabaneko unsongeno. Omukulu komedia ni Bujingo. Oba MC Kaberenge. Nga manyaga matufu ya hasa nisenyonjo manduai. Omukulu enembera esi nunji wadenaka muna katono. Era yetaga buyambi bamwe mwabamwagira abamugoberera kosa nabo abamwagaliza ebirungi kosa noyo muntu yinanga yagala obulamu bw'omuntu bubere bulungi omukulu enembera gyali musinungi ono mujukira nnyo bulungi nti yalwala emabega wali emyaka ng'ebiri egiyise nga yalwala obulwadde obuzibuzibu okwogera obuluma wanseeno naddala mu butonde obw'abasajja embeera gyalimu ya kunyigirizibwa oyizo musanga nga atambula nga yambadde empale ne saati nga atambula de na deri noloza ali bulungi naye nga wagende wantu oba mukazigo ke oba mu nyumba ye ngenduru gyaku batogimanyi muwendo omukulu yayatikirira nnyo mu biseera omukulu Pastor Bujingo nayo yayatikirira omukulu nga agenda mukola mwa maloboozi n'okumukoppa engeri gye yabuliramu enjiri ye n'okubanga tempo za gikozesaamu ya maloboozi agenja ulo olwo ne yefuniramu ssente. Kakati omukulu oyo yatunda nnyo obo muvubuko oyo yatunda nnyo olw'okuba nti Pastor Bujingo yali watunzi nnyo ebiseera ebyo nga ne kati akyaliko naye actually yamusinkanako olw'okumukopperera ne babakubye bakkaanyaako naye embeera setwogera ku eyo yaliwo twogera ku eriwo kati kubanga yeetaaga buyambi obwa ddala nga bwe nkunyonnyodde nti obulwadde obumuluma buzibuzibu. Abasajja nga bwe ngambi mu butonde bwabwe ebintu ebyo ebibiri ebiri wansi oba ze tuyita ensigo okulambula ekintu kino obulungi zazimba era nga mu mbeera ye y'obutonde mutufu emirimu egyayinza okuba takyagikola bulungi ng'egy'abasajja gyirina okubeera yeetaaga obujjanjabi obw'amaanyi okuva lwe yalwala n'afuna obujjanjabi obw'enjawulo n'okutuusa olunaku olwaleero akyayita mu bulumi obw'enjawulo afuna eddagala weligwawo wafuna eddagala weligwawo nga n'okutuusa olunaku olwaleero akyetaagira ddala obuyambi bwammwe okubanga ate mpozi mutuusaako mu mbeera yonna kakati ekiriwo ekyennaku nti omukulu nti takyakola bambi jjukira nti omulimu gwe komediyani oba mu Luganda bagwita batya asesa bantu oba abamu baguyita gwakwasama naye ekikulu ekyo si kyekikulu naye gwakusesa bantu naye theater yonna gye bakolera comedy bambi bakyabagadde abivulu bakyabigadde olw'embeera ya COVID-19 kyegeza nti omwami ono takyakola kakati embeera gyabeeramu si nnungi wasula ateeka okuba bamubanja obanga asasulawo mukyo nti waba takola ayina okwejjanjaba ayina okusasula wasula kosa ate mpozi n'okubeerawo mu bulamu bwa bulijjo kulya kunywa n'ebirala ekya famire simanyi oba ayina famire ngenda gezaako okubanga nnoonyereza oba ayina famire owe waba agiina kati n'okuyimirizawo famire olabira ddala nga afuna obuzibu obw'amaanyi nnyo takola ayina okufuna obujjanjabi okusasula wasula n'ebirala kakati bambi omwami oyo y'embeera gy'ayitamu era wano we nviirayo ne nsaba gwe muzira kisa nensaba gwe kikwatako ne gwe kitakwatako naye nga mutuufu oli agadde obulamu bw'omuntu bubeere bulungi vaayo osobole okubanga oyamba omukulu ono Hassan Ssenyonjo Mandwayi oba Comedian Bujingo oba MC Kaberenge ng'abasinga omusobola okubanga mumanya abasajja kino kibakwatako nnyo singa naawe okeera enkya nga ensonga ezo tezitambula bulungi nga waliwo ttagali allahumma swali oyinza okusattira naye ate omukulu ayika kati ebyo ebintu alaba birabe yabivaako yabiviirako ddala olw'embeera gy'ayitamu so nga ate teyali agadde kubanga bivaako tebakibiviikako naye olw'embeera eyo bw'atyo yakita kakati njagala naawe weetoolere mu kifaananyi ekyo wali agadde okubeerako mu bulamu obweyagaza wali agadde okubeerako nga naye mutuufu tolina kikuluma nategeddeko nti bagenda na kumujja ku mpale bagenda kumujja ku kwambala empale asigale okuba nti ayambala ekkanzu sinakindi sikaati anti empale buli wajambala jjukira nti yeeyi naawe yawulayira wano kakati eba ekosa ebintu biri ate eba terina kubanga emukoonako era osobola omutambula ng'agaziwa n'olowooza ssente oba bunene naye nga ku byonna tekuli kiriko nga bambi bulumi bwakola ki bwagenda mu maaso n'okuba ng'ayitamu so bambi mufeeyo okuyamba omuvubuka ono
mugende musoro kubanga mutuka ko una wali chimanyo basula unasana e aizo kubali ya unasana niyo batasode ku mutuka ko e munonye omanyi ngabalalemba nonya na imunonye ko nalabi wano mu fundraising la Evelyn Lago bukadde 2.5 boyetaga nafuna ko zafunya teranga achafune ndala oli muyimbi eri muzanyi wa film neno no comedian nina kuba de muino redde bimwako leddo kubanga mutuka ko nobyambi muwadde nete bumala omuntu ono paka nga awonye kino munasonyo kyogera paka nga awonye obanga tawonye ne banga yera malanga achali mulamu nga cheta kubyambi bomwe muwe mubutu nacho osobola 12 paka kubukadde buzonna zetaga kubanga 10 kiso mugulira ekibiriti ebibiri bisoro kubanga bimugulira ekintu ekiracho na sobe muve muyambe asoko kubana yenga abera mulamu obulungi era obweyagaza kakati ekikulu ekiriwo kya ddagala ekikulu ekiriwo kya ddagala nti eddagala lino alifuna buli luvanyuma lwa bbanga weligwa wataba yetaaga eddala ayetaaga okuddayo mu ddwaliro sikani zifuuka sikani n'ebirala oba oli awo yetaaga ssente ziwerera ddala basobola okubanga eitha baba mulongoosa oba afuna obujjanjabi obwa ddala obulwalya ekintu kino kubanga kiwona naye si kyangu ensimbi ezinza obutabaawo naye nakitono kyeyetaaga tusobola okubanga tumifunira bambi yoyo mukulu comedian Bugingo gwe mwetaaga okubanga muwa obuyambi bwammwe nze Salina Sif. Mwebale kubanga tempo zimugoberera.